Wasinziira ku ki oba kyava ku kyokugamba, let me start Light of House," and why did you change it from Lighthouse to what, to Worship House? Did you even dream of it? Yeah, ekisookera ddala, Katonda yankyalira. Abasinga ku mwe musoma ku ab'amasaza abakwata Daniyeri biki, naye gyonoonyereze baali baleeta ki? Ebitereke ebyo tusibye tusumulula mu buli service, ebitereke bya Daniyeri. Bamugaali wasaba lwe bakuddamu 21 days ago biki, ne basaba ab'amasaza. Naye yali aleeta ki? Oyinza ogamba yali aleeta ki? Naye yali azze mubuulira future, okitegedde? Okumanya ekinala, kati nga nze mmanyi ekiddako mu bulamu bwange. Omanyi ekiddako, musumba? Nkimanyi, ng'oggyeeko okuwasa n'okufumbirwa n'okuzaala. Ate musumba, lwaki ebyo tubijjako? Nako ng'oggyeeko ekyo, bwe nalina emyaka 19, 20, nanoonya Mukama, nambwira kye nnina okukola mu bulamu bwange. Oba okitegeera? Nambuulira, naŋŋamba ekkanisa eyo, nambugamba ennyimba ezo, bamulekwa, Worship Night. Yanfunisa olubuto nga bwe yafunisa Maria. Era nalina emyaka 19 netandika Light the World Church. At 19? Yes, I was 23 first time, 24 ekisaawe kinakivuba okujjula. Musumba, wali tokwasagana byakusoma, olyoka otandika? Nga nsoma bwe nnyimba. Kaga twasiiba nnyo ne tusaba nnyo. Ffe tuva mu kusaba okungi n'okusiiba okungi. Twazaalibwa kusaba na kusiiba, nga tetuva ku mountain, tetuva mu morning glory, tetuva mu ssomero lyaffe lyafuna revival. Kati nemmanya kanisa, nemmanya okuyimba, nenkwata abaana nebagaa tusigale ffenna. Mukama n'atuyamba n'atufujjako eddusu. Kaakati mu omuntu ono eddoboozi eryaŋŋamba otandika ekkanisa, eryaŋŋamba otandika Worship Night, eryaŋŋamba otandika byenkola, okuyimba, kulabira bamulekwa, Worship Nights, biki, busaabala ezo, prayer wave, kiwatu, byonna byolaba nkola, eddoboozi eryo lisigalawo. Omuweereza Mukama abanga katumwa. Ye abanga katumwa. Katumwa ku mukolo tatuula, aba yakatuula nti, "Katumwa wampa ssebo." Katonda bwatyo bwakola, akugamba kati kino, kati kiri, kuba Bishop Kiganda yanditandise church, teyandikoze TV. Oba okitegeera? Naye kitegeeza aba ali ku church, katumwa. Katumwa. Bishop Kiganda wampa eddoboozi. ssebo KTV, katumwa, end of yaki prayers. Prayers. Katumwa, waliwo conference gye mutera okuba nayo. Yes. Kwegamba tobeera stuck nga robot, olina osigala ng'omuwulira.